olita sobola kuleta wano. Na gamba mbu akufunide visa kuleta kola chi. Okay. Kuleta kola. Visa za wano bazitaminga ngabo yenzi kuganda. Yeah. F1 ya student. B1 B2 zina kategori zazo. Sitemuli ya kadama. Nti sekadama. Nti uja wano nti ugenda kola mnyumba ya muntu. Tebili uo. Bali imba. Bali imba. So Abdu. Irato wa. Tuwayo sentezo. Mtu wakuli imbie. Mbu visa ya kufunida ya kola. So BADRU muganda wake. America ina America jevuma. Soko bulira abantu amazima. Ina America go ojibanja achi. America si jevuma. America si jevuma alhamdulillah. Alhamdulillah. Yogera amazima. Atene jenda sokira save mayo. Ewe Dubai. Eh jagala tuyefune bulu. Si jevuma kubana liyoko. Wa. Mu Middle East. Tojevuma. Sijevuma kubanga jinavokola chi. Ukuja mu America. Ukuja wano. Sanga benandi bade ndiye yusandi funye. Exposure. No kumanya. Ngiri chi. Bitambule. Nuna ngiri chi mbutu waenza kutambula. Okay. Yeah. So America. Ugorioke na America. Yeah. Irate bakulimba. Eh. Ndinyizo kufano mbungenze walala. Echiri yo. Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamu siza mwena wa ganda wa fio na uobe ilango tulaba. Nzesa kwezi Farouk, wanowendi, kambala gewo. Tuli, mugana wangi BADRU, tuli rudawa. Tuli ele. Ele wano saidi chii. Tuli ele. Tuli ele. E. Tuli ele. Nita Universal City. Universal City. Yeah. Tuli Universal City, tuli powered by Sozo Popate Consultant ya gamati. Wabwe inevi wakibi omunyungo vikoye. Imuwe ni mgana wangi awa mobile shop UG bagamba nti munanga obono nya gadget eri kumulembe webali nyogera ku www.mobileshop.ug obirengo chitegera ono gwendi na eba mwita BADRU wachitegera yali kawo sekadama e Dubai ya chimaking atya kati gwe oli kadama oli sekadama oli nakadama oli house manager wona woli oli ani ulirize mbozi otegera abasajja babano afa ya chimakinga kakati hii tuli tugenda kuole outside so muganda wange muganda wange BADRU wali tuberenga tuogera mu BADRU. Yes please. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Ogambo tayari ndi bulungi muganda wange. Muganda wange emoto keno ovuga linya lyo mu America era tubikola wano. Tubikola eno Universal City one way tuli. Yeah, Universal City. Kati tudawa. Tugenda ku Hollywood sign. Hollywood sign. Yeah. Hollywood sign otegezaje. Hollywood sign we wali ekipande ekinene ekirike ekigambo Hollywood. Akabonero. Yeah. Akakulaga nti otuse oli Hollywood. Yeah. Mu Hollywood yenyine. Yeah. Kati muganda wange gwani. Amanyaze BADRU. BADRU. Gembe. Eh. Banyira bampita BADRU. BADRU. Manyidwa ye. Okay. Muganda nsanzu kulaba. Nango kusanga. Ojo tia mwa America blood wange. America? America lugendo luwavu. Luwavu? Lugendo luwavu. Nyonyola, nyonyola lujia lutio kubeo luwavu mkanda wange. Lugendo? Hmm. Utandikira Abu Dhabi. Abu Dhabi? Ya. Yeah. Otio? Marasini ya 6. Mm-hmm. Ngenda. International Employment Linkages. International Employment jitegede. Mjitem jimani ya vao. Mchala mamu Italian. Ngenda Abu Dhabi. Yeah. Abu Dhabi, Malai Banga jina Malai yo. Maliriza. Nganda bate chinja kukolera. Ruachi. Na mikwano jange. Bali batu wobu sente putini. Nga baba wanga sere nga mbeka? Tiwali, tezali sente. Njizabanga mitu walo bansa. Nga zetu kulira. Of course, kari langa liboko kuzo vatai muvi chi. Chitegera. Na uboko kuzo vatai muvi na muvi. Ida kachi. Aka sente. Aka sente. Aka sente. Jetuwa veyo. Netuwe yongiri Dubai. No ingire Dubai? Ya. Yeah. Otio? Dubai. Nganji ingira. No, no fata Dubai. Mikwano jangawe. Mikwano jangibali.
biri. Dubai techigwa. Nge Dubai techigwa. Okay. Ebiroto la kawalina binene. Nge Dubai techigwa. Na henga po manji. Biru ezita kwa mukampala. Zesija kwa kula gugu nyo nyola nyo wano. Atiwa. Yali biri kumi na munana. Yeah. Biri kumi na munana. Chenakora. Ni kuatagana na mtu wangu kuna kuatagana na ye. Kampala. Yeah. Na nyamba koko lugendo lwa wano. Iro kwekanga. Kupanga tono nyo Mungu nansasira. Nekitambula nga bwe twali tukisuubidde. Nga mpitamu. Noyingira America. Nyingira America wano. America olwo visa soko babulira abantu visa. Akakodi okali katya? Akakodi aka visa era nga bwe nkugambye. Ebintu bino byanjawulo. Buli omu ayina engeri bw'agifunamu. Visa ya America. Okusinziira bw'akipanze. Naye nga kyemmanyi mu kyo si kizibu. Si kizibu. Abantu tebagwamu maanyi. Mukama Katonda bw'aba akusaasidde ng'osabye si kizibu. Amakubo mangi. Amakubo mangi engeri bw'oyinza okujja wano. Naye ekisinga obukulu mu byonna kutuuka wano. Kuba bw'otuuka wano buli kimu kiggwa. Buli kimu kiggwa? Kiggwa. Okakasa kigwa. Kigwa, kigwera no dala. Abantu babulire America. Kigwera no dala. Sente weziri. Obirabye ko faru. Sijja kugamba mbu. Sijja kugamba ati sente weziri obate ziri ona ye. Abantu ba wano bakola. Kukola. Ato kukola okwa wano sikwe kukola okwe oku okulinga okuli ewalala kisimanyi kali na yenga. Okukola okwa wano ofunamu. Abantu balabi babeera bize. Babeera bize naye beeyagala. Omwana ali mu mbeera eno gye walimu eya Abu Dhabi, Omani, Simanyi, Uganda, Dubai. Omuwa magezi ki? Ng'ayagala kujja wano. Ate ayagala ayagala America ate kati kyawo. Ekisooka mu byonna tasobola kikola ng'ali eyo. Omuzannyo gonna gonna ogukuleeta wano. Tosobola kukola ng'oli eyo. Ogukolera wa? Olina kudda Kampala. Omuzannyo gwa America? Bonna. Bonna soka kudda wa? Kudda Kampala. Eno, Badru gwe tuli naye yono. Badru, mugana wange soko je tunyonyola abaana. Abaana bali eyo baagala owulira ebintu byammwe, naye tebabalaba. Okitegeera? Wano tuli, ene mmotoka y'ani ate? Yego yali Dubai kucheyo. Soko de wano eri Hollywood. Ye Hollywood sign. Hollywood sign. Ngenda jibalaga eri wali waggulu. So singo obunji we bajja. Mugana wange tunula keno. Tuberenga tuogeramu. So Badru. Obadde okyatu nyonyola. Ti wava e Dubai no yingira America. Ne yingira America. Mukama Katonda nansasira. Yeah. Nenzija wano. Sokera Boston. Bwe namala nenzija nensetolinga wano. Oyingira otya ate LA? Nyingira LA oluvannyuma lw'okubeera ke Boston. Kuba wano nakizuula community nungi. Ate abana Uganda bangi. Ate nga n'emikwano nalinawo mingi. Kati nengendo kiraba nga aba wano kikola kinkolera. Okay. Kati muganda wange omwana ali eyo ali Dubai, ali Abu Dhabi, ali Oman, ali Uganda, omuwa magezi ki? Kuba ogambye magezi agokuba nti yekiririzeemu
buli kintu kisoboka buli omwakiriri buli omuyakiririzamu omuzannyo gwa Amerika inaguzannya atya wabaawo okwekiririzamu naye ng'omuntu akoma mu kukirowooza ako bulowooza ya ya osobola okujjanga z'okusoma ye visa weri F1 onoyagala okujjanga z'okulambula oba okukyalira omuntu B1 B2 waliwo abajjanga abafumbo you know so emiwatu egy'okujja wano mingi naye nga kati egisinga okuba emyangu kujja kusoma okusoma ku applyinga visa y'okujja okusoma naye ng'omuzannyo alina guzannyira wasobola oguzannyira e Dubai tekisoboka alina kola atya tosobola guzannyira Dubai omuzannyo gw'okujjesa kisoboka okusinziira ku procedures zonna ezibaawo okupanga visa okujja wano naye okusinziira ku bye babeetaaga ng'omuntu oli Dubai kiyinza okubeerera ekizibu alina kola atya kuba obobola ze nti owangalira Dubai ng'olaga nti ojja wano kusoma kitegeeza obola era e Dubai obadde osoma okitegeera kitegeeza nti e Dubai obadde osoma era oyagala kujja okuyongerako okukola ki ku misomo which means olina okuleeta ebiraga nti obadde osoma olina okuleeta statements eza banki eziraga nti ogenda kwesasulira either oba bagenda kusponsalinga kati ezo zonna ebyo byonna ebikwetaagisa okuba nti osapootinga ekyo kyennyini ekikuleeta kiyinza okuba ekizibu so omwana ali Abu Dhabi alina kusooka kudda Kampala alina kusooka kudda Kampala ayagala oyingira Amerika ya owapulayinga nga jjo okusoma oba wasomako notuka mu senior 4 well and good senior 6 better tebiri expensive kweyongerako kusoma nojuza bantu balonji nyo basobola okuddamu instructions zibaako bintu byangu just nga bwe gambye nti bwe bato kigezanga ku buli muntu bwawulira nti America fine walungi era buli muntu atya okujja wano kuba balaba bizibu kitufu bizibu n'ebyangu bw'obosazeewo biyige bwe bitambula kati njagala kola bwa kadama kisoboka mva Kampala era baapulayinga omuntu abeereyo n'agamba waliwo kikampani kireeta baana mu America kola bwa kadama kisoboke mu America buulira abantu ebitufu era oli tebakubba sente zo ng'oli akuleeta akugamba mbu akuleetera ku contract nga z'obusayininga e Dubai nti ojja wano okukola nti bakuleeta ng'omuntu mbu waliwo kikampani kyakufunidde omulimu simanya bagenda kusasula sente dala ng'omuntu abaddeko mu bwakadama oba bwa sekadama as you may say kizibu okungamba nti ogenda kufuna employment visa kuleeta wano mu America abaana bababba mu bintu ebyo buulira abaana bituufu kuba ne procedure y'okufuna omulimu ng'oli wano kati kansoke nkubuulire ku muntu ali wano tubuulire ne procedure eri mu kufuna omulimu ku muntu ali wano olina okuba ne employment authorization ekukkiriza okukola ekyo kimu waliwo procedure gy'oyitamu okulabika nti ofuna ki omulimu employment authorization va ku mulimu wabula kaadi ekukkiriza okukola ti osobola okukola eyo nayo procedure weeri nyangu era n'amateeka gaayo weegali n'engeri bye bagifunamu naye togenda kukigwira bugwizi nti ogambe nti muntu akulimba mbu akujjako sente mbu wali eno famu za apple simanyi okulima apple simanyi okusaawa mu apple mbu oli ayita abantu n'abajjako sente mbu balime mu apple ekyesigenda wakanya kyekya famu gyeziri n'egy'emirimu gyegiri naye embeera y'okuba nti bakuleeta mu America nga bakugambye nti kola bwakadama ogukuleeta mbu era ye visa gye bagenda okuwa ekyo tekiriiyo babuulire ekyo tekiriiyo nga bwe nkugambye emiwaatu egy'okuyitamu okujja wano either ngozenga student otyo nga z'okulambula nina gwe nziza okulaba okitegeera nti nzize mu conference lw'osobola okutuuka mu America wano ng'oyise mu conference oyise mu kusoma ngoise mu marriage nti ofumbiddwa omuntu mutuze wa wano nga muri Uganda ate green card waliwo embeera eyo.
nanga ofunye rotary ngoji wangu rotary noji kuba mujogere nyango kukuba rotary nofuna green card noja wano ate era nayo ojifunira wano okitegedde sibino nti era naji wangu de mbo e Uganda je bajimperede olina kujifunira wano olina jifunira wano bakuwa visa erine banga lyayo lyesimanyi bulungi nojano ji apply ingira wano nojifuna so kitegeza te kisoboka muntu kumujja Kampala kujja kola bwa kadama mu America ekyo te kisoboka mumbere eyo iyo kuba anti gwe muri muye visa je bagenda kufunira mbwe kuleta ambo je wano nga kadama banga sekadama teriyo leka tumala mmanyi sebo kebengo lya kulibye mbwa alina company alina contract simanyo ji signinga agenda kuleta mbu simanya akukoze sente nokoroti nokoroti tebakubba olita sobola kuleta wano na gamba mbwa akufuni devise kuleta kola ki okay kuleta kola balimba balimba so abdu irato towayo sente zo ngu mtu akulimbye mbu visa ja kufunira ya kola So BADRU muganda wange. America ina America jevuma. Soko bulira abantu amazima. Ina America go ojibanja achi. America si jevuma. America si jevuma alhamdulillah. Alhamdulillah. Yogera amazima. Atene jenda sokira save mayo. Ewe Dubai. Njagala tuyefune bulu. Si jevuma kubana liyoko. Wa. Mu Middle East. Tojevuma. Sijevuma kubanga jinnavokola ki okujja mu America okujja wano sanga bwenandi badde ndi eyo sandi funye exposure nokumanya ingeri ki bitambule eno na ngeri ki muntu wayenza kutambula okay yeah so America ogolyoke na America yeah era teba kulimba ndi nyizo kuva wano mbungenze walala ekiriyo wano toyenza kuda Dubai E Dubai isobola kudayo naye okulambula kola ki naye embera yokola. Wakowayo Dubai. Si kukowayo naye mweye embera nedda. Alhamdulillah nchebaliza Mungu si mubobi. Naye mbadde njakala nnyo akumira onneme kuba nti ate nzire Dubai mu mbera yokola. Okay. Kuba obulamu obuli wano. Sija gamba nti bwe businga kuba waliwo nali e Uganda nga yalaba bwe businga. Ya. Muganda wange. Zezimu kunziru si. Zovuga. Yeyo. Ah, go. Toinza kudda mbwa kadama. Toinza budda mu BADRU. Naye tuli ku Hollywood sign. Hollywood sign eri wali waguru baganda bange. Wano tuli ku Hollywood sign wenyini. So baganda bange madengeza ako balaga. Togwa mmanyi, muganda wange togwa mmanyi ejoli. Oli kadama, oli sekadama, oli Kampala. Okola ki abasajja babanu abadde Dubai kucheyo kati baki making wano okitegeera naye munnaye bobogo ba visa ya America katonda ya kubereramu noberango okikola ki abadde tweyanza nyoto yanze ge mugarange webale nyo webale ddala kyakabi nyo webale kuzza mu bantu bafisubi naye abalala bato bamaze musubi ninga kisoboka yasi made nyagala abantu bekiririzemu kwekiririzamu ate siyagala bakubbe kubanze buli omunja galaje wano buli omumagaliza je wano inawe ibimo bilabiyeko ya neto yagala je wano nesa agala bakubbe banji cheni nakobo kakafu banji bafuna bi emailo oloku bakulikira nyali omuzungu nti simanya bichi contract ngira kuleta ofuna dollar 13 mu bitano simanya bichi ebibwe bityo ya tebiriyo tebiriyo waliwo oligo eyangu kumasima ya watu wala Canada abantu ngabakola sente Uganda abantu bababa speed wetu ngo mutolesa milioni 18 bazi waya bana Uganda so babulire kitufu tebisoboka ebyo tebiriyo ebyo tebiriyo eche Canada omuntu mulala sobola kuvayo na chi defending siri Canada naye wano wendi ali mu America ya obukaka fubwendi nawo kucho ulita agenda kuja Uganda nga kugamba kuletera ku contract mbogenda kola mu nyumba ya mtu simanya biki ye visa ya kufunira iyo visa teriyo visa za wano bazi taminga ngapo yenzi kuganda F1 ya student B1 B2 zina category zazo wachiri sitemuli ya kadama nti sekadama nti oja wano nti ugenda kola mu nyumba ya mtu tebiliwo a itawalala nti atebo bo tuse wano
no funa biringa byegambi authorization yokola atsolokola na buli kimu emirimu mingi choyagala chokola ki sente weziri choyagala chokola of course sente weziri all right because tuli wano ku Hollywood sign tuli wano mu chikuga Hollywood musazabali California oba state bajita California Muganda wa California yene elimu ebintu bya manyi nyo elimu ebintu bingi nyo yensibuko ya masanyu go ku nsi ye capital city ya entertainment mu nsi yonate bakulimba bana basajja bebaina kwa muzanyo gwa entertainment iranga gusangibwa mu kibuga kino America eno ebintu babigabana waliwo amasaza agakwatagana n'ebyokufuga egwanga kati ate ebyokufuga tobisange no mu California Tiate simaye gudi, simaye vichi, yubi nina jibibereyo, katini walo na haba fashioni. Iti ingia gala kutegira, simaye mizanyo, fashioni night, sivichi vichi, yubi vito mbamodo, baina jivasangi weyo, baina chibuga anga cho, chimanyi kidua mwebio. Kakati neno, entertainment, film, vichi, music, vichi, kakati eno, mizanyo jaguva. So wanawekili, tuliku Hollywood, nango bagamba, Lake Holiday Park. Welcome to Hollywood Sign. You know Hollywood Sign. Nanga sign yeno esangibwe no mchibuga Hollywood muganda wange kino kye kimu kubyobulambuzi tebakulimba iranga nobogena mu gugu notekamu ebimu kubyobulambuzi bya California Hollywood Sign kweri baganda wange njagala okukakasa nti bino byebimu kubintu ebyobulambuzi abantu basaba visa okujja okulaba ku bintu bino ebireeta abalambuzi mu ggwanga lino oba mu ssaza lino California Ochiregera kino kye kimu ku bifo abantu bye bayitamu okujja eno okulaba okulaba eggwanga lino okulambula okufuna visa nojja n'olaba ebintu nga bino Hollywood sign, Dolby Theatre, Dodge Stadium, Hollywood Bowl, Santa Beach, Zilongo Beach, Venice, zona ochitegeera Universal Studios, kati ebintu ebyo byonna bya bulambuzi mu ggwanga bino era bireetera ddala omusolo ogwa waggulu. So kintu kikulu nnyo era kiba kya buli azaamaanyi nze ne nva mu ggwanga lino oba ne nva mu ssaza lino nga sizzeeko wa. Era ngambye Badru ngambye Uganda wange kikyoliko ogenda bagamba kyabana Uganda nga kozze ku Hollywood sign kikyoliko eyo era nangamba kandeete wano. Naye nga kigala okugamba nti bakiwanikira ddala eri waggulu. Waggulu eyo abazungu baagala nnyo genda nnyo okusemberera ebintu naye nabo batyayo manyi lwaki batyayo nti waliyo emisota gikobula ekibira ekyo waggulu eyo ku nsozi waliyo emisota era baateekako akatimba wali tosobola kukola ki tosobola salinkiriza kuyitaawo kugenda eri ekibira ekyo mulimu emisota mulimu gikobula mulimu bintu kyovaolaba abasinga bakoma wano beranga bakikwasaganyiza wano ne bwekuba ebifaananyi mu bitongo ebyo naye waliwo abayita side zeri ne babeeranga bagituukako naye era kizibu nnyo gituukako ddala closely naye nga bwekityo bwe kiri mwebale nnyo mwebale ddala tugende ku kirala mwebale nnyo